omusajja gwe bayita Lumbuye naye yagamba nti emyala okuva ewa Kiseka bagiwadde hamu okugizimbako amaduuka yakyogera ennaku z'omwezi nga 2 mu Gw'omunaana omwaka guno naye bw'olaba nga kituukiridde era teyakoma ku ekyo n'agamba nti n'owino bagisalamu dda polotes 3 era n'amenya abantu be baziwa kwe kuli hamu kuli Kitandwe kuli Sudiiro naye bw'olaba nga ekyomwala kituukiridde awo wentuukira ne ŋŋamba nti Mukama Katonda ono ateebaka taasa abantu tugambe nti Lumbuye ebintu byayogera kati bituufu nali mbibuusabuusa naye bwe kimala okutuukako oga nti ng'obwa omuganda bw'agamba nti omala kwekoona naye ebigambo Lumbuye byeyogera ennaku z'omwezi nga 2 mu Gw'omunaana bw'olaba nga bituukiridde obaamu n'okutya